high. Give all these riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. Bannange, ekintu bwe kiba kikuli wala oyinza obutamanya buzibu bukirimu, naye muwala mmwe ababeera ne Rayaan muyina obuzibu bunene nnyo, kubanga nze mulozezzaako si y'oli Rayaan gwe nali mmanyi, ono mulala. Omulozezzaako oyinza okulowooza nti bulijjo byenkunyumiza nti nzannyamu mbalaata. Oyo ye Rayaan, oyo ye Rayaan. Omwana oba kiki era nsaasira abawangaala ne Rayaan. Embeera eyo mwe tuyita wano, omwana yafuuka ekizibu. Omwana ansobedde, buli lukyakyuka. Oba omanyiira kino ng'ate aleeta sitayiro empya. Simanyi kyatuuka ku Rayaan, oba yeetaaga mudduwa, kuba embeera gy'atuyisaamu wano sinnyayo. Olaba muwala, ate nze bwe nnalabye bino byabakambuwalira bakitaabe we bajja n'abakambuwalira basenga be n'abagobaganya, ku nze si bwe kibadde, naye kiswaza kyakoze. Ate kiri kitya senga? Ekyange muwala kiralamu. Senga ate Rayaan yakoze kiki? Muwala gwe kyoba omanya kiswaza, omwana oba aliko mizimu ki emibi ennyo, oba yeetaaga dduwa nga era bwe wakyogeddeko, tulete basheyi bamusabire bamulombere ku dduwa. Oli Rayaan si y'ono, baawufu. Ono alinga alina ebimutemba, alinga aliko emyoyo egimulumba ne gimukozesa ebintu ebitategeerekeka. Nze yansobedde. Rayaan buli kyakola akikola akitegeera. Mulamu nnyo, taliiko kizibu yadde Bw'omulaba talina kizibu, naye just abulamu ekintu eki, mukono gwa kyuma. geni awo tuguteekewo omukono ogw'ekyuma. Olaba tulina okutegeeza abakulu abatusingako eddembe lye tumuwadde lye limukozesa ebyo, talina kizibu. Tulina okutegeeza kusiga kasolya waggulu, kati bamufuge ng'obufuzi buva waggulu. Kituufu. Otherwise mukyalo osula bubi. Nsula bubi senga, naye nga bw'oba olabye nga ekyo kyekyetaagisa, amaanyi nga aganaava waggulu ganaatuyambako, bannange kye tuba tukola. Kuba kirabika ebigambo ebyaffe abimanyidde.
bimuvugidde nnyo mu matu bye tumugamba takyabiwulira. Bwe tunaaba tunasobola okufuna obuyambi waggulu eyo nga bw'anaawuliriza bannange tukole ekyo. Neeyanzizza okunfaako, neeyanzizza bannange obutandekerera kuba embeera Layani gy'atutaddeko si nnyangu n'akamu. Bana mama bale kujja kundabako. Nali manyi temusobola kujja era mumpoze ebbanja. Naye kankubuuze, eno watuukayo otya? Oli wammwe okola? Munaye ndi mukyala mu maka gano era nze ebyogenda ebweru nabivaako dda. Tina ng'afuna omusajja eyakolamu. Naye mwana gwe, okimanyi omusajja eyali atutwala ebweru yatubbira ddala. Munange omusajja yafa era tukitwale nti oyo yali loosi. Lwakubanza omukisa gwe nnafuna ti amabanja gonna ge baali bammanja omwami yagasasula. Kyogala omusajja sasula ssente zonna ze baali bakubanja nga zijjukira ng'ezaali nga mwenda bbanga. Zonna yazisasula. Naye bannange, mukikola mutya okufuna abasajja ng'abo? Munaye bya Katonda. Naye omwami kamubayitira ababuuzeeko. Musanyuse. Kale kamuyite. Nsanyusa okukulaba. Kale maama. Eradde maama. Mulungi maama. Sibyotya nno maama. Bannange webala okunsuulira omwoyo. Kale maama. Naye muto wange mbulako nnyo naawulira. Maama sikkubulako. Ombuzeeko nnyo oba obeera oyo ng'okuuma mwami. Maama sikkuuma mwami. Naye ffe abalunzi ebisolo bitutwala bize. Ate oba tolina gw'obirekera bikkuumira ewaka. Kituufu ekyo. Ne bikkuumira ewaka n'obeerawo. Naye nga webala okukola. Kale maama. Webala okulunda. Kale maama. Webale munnange. Ennaku zino. Ye maama. Guno omulembe tegukyetaaga mukyala atukeetuula. Ye maama. Webala okufa. Kale maama. Kakati maama, ssente y'omwami tewera. Kituufu. Tuyina okukola. Ssente y'omwami yagitegeerera. Ekyo kituufu. Bw'obeera n'eyiyo bw'otegeera kiki kyeyino. Naye obeeramu n'akako kabaka weetegeerera. Kabaka ey'omwami bayiye tewera. Kituufu. Yes, my love. Aki. Shamila. Unaimwani. Layani. Bino mikwano gyange. Era nga be bali ku mbeera gye nagambako be nali nabo. Era bano boolaba bali ku makwenseba bangi. Ebyakutuukako bye byabatubaho. Nga mwalaba n'emizibu. Bano nze tebankolera. Mutono nnyo. Kubanga nga bwe nandigambye nti obaatwalaleko. Batono nnyo. Nnyo. Batono nnyo ekisusi. Don, nze neetaaga omuntu ng'ali mu sayizi yo n'okwambuka. Naye bano kati ono mulaba takyasobola kuddamu kubonaabona nga bwingi. Era nammwe singa mubadde mu nandigambye oba singa kubaddeko amwenkana oba n'okusingawo nammwe abadde awo sinakini nobbatwala naye tina bano
sibakozesa naye ng'obulamu bwe buliwo batwaleko ewalala bafune we bagezaako naye nze yo sayizi Sintegedde bulungi. Munaye mukyala mujja weebala okwola omwana weebala okukuza omwana n'okuza omwana ow'empisa omwana omukunjufu mukyala mujja weebala ennyo weebalire ddala. Munnange muganda wange Katonda yagaba n'akuwa omwana omulungi nga muwuliza ate ddala nga musaba omulaba. Ekyo kiraba kiraba ofuna kifune. Kati oyinza okulowooza nti abaana bonna wano tebaakulira wamu ate nga nze nabakuza. Kati bw'olabanga owange gwenzaalira ddala Layani oyinza okulowooza nti teyasinze yamukuza. Kiri kirabo Katonda agaba kigabe n'akuwa omwana nga Musa. Baakatulaga omwana Musa naye omwana tulaba nga tuganyiddwamu. Munnange omwana oyo Musa omulaba wanjawulo nnyo. Ye buli muntu gwasemberera aba amuwa ekitiibwa era kinsanyusizza nnyo bw'abanga akaseera ke yakatuukiramu ewamu ng'ate yeeyisizza bulungi takyusizza mbeera ze. Nsaba Mukama omwana wange amukuumire mu buufu obwo. Era munnange ebigere bino bye byansitudde nzije nkwebaze okwola omwana ow'empisa era nzize okwebaza nga nkuwa obugagga ti munnange weebale nnyo weebadde ddala era ngenda omanyifu abalunzi tetutuula nzirayo mbisolo bya naye nga weebale kusiima batono abakikola ekyo nsiimye okuba ng'osazeewo jjo neebaza Mukama akumpa kati ffe abalunzi tetutuula ebisolo siina gwe ndabiresetuufu kati olwo muganda wange Mukama abankuumye. Amiina. Nsanyuse nnyo okulabako taata. Kale maama nange nsanyusa okulaba. Era ddese Era ne mulungi maama. Musiibye mutya maama? Muli mutya ku mutala guno? Naffe gyetuli ku mutala gwaffe eyo era engeri gye ntambuddemu nina benkongozze abandeese ku mutala guno. Sinnakutegeera taata yeggwani nsonga kyekuleese era oviiriddeko. Nze nno maama erinnya eryange nze Ssekiziivu musajja akaawa omukooki. Seba otindizze olugendo okuva ekooki paka wano ewaffe? Maama kiikyo nga nsonga kyekutizza. ensonga endeese ya musaayi era ng'omusaayi ogwo gukulukuse ne gundeeta maka gano. Gano sige maka g'omwami Kivumbi. Weewanuse Kituufu era bw'oba ogambye wa mwami Kivumbi ne mu kifo kituufu. Kifo kituufu ddala era wenteekedde okubeera. taata nsonga ki? Omanyi maama ebiseera ebisinga bw'oba ogenda mu lutalo ng'ogenda kulumba mulabe tekiwa makulu kujja na bomu kutta basiviliyan naye ng'ensonga eriwo osobola ogikwata mu ngeri y'ekimpowoozi oba olusi okusiba omuguwa okuleeta enjegere sinagenda okukozesa omuggo kakiba si kya bwenkanya
okuddira okujja okulumba omuntu atalina kirwanisa kyonna nojja na bbomu. Maama njagala okugamba amaanyi munnange galina era nsobola okukola kyonna ekisoboka okufuna ekintu ekyange. Era maama mubuufu bwe bumu, mu maka gano ninamu omwana. Mu maka ga mwami Kivumbi gano? Era omwana oyo namutuuma erinnya ye Nantongo Biserekirwa. Wangi taata? Omwana ye Nantongo Biserekirwa. Bisono wange? Simanyi linnya lye mumuyita wano, naye we nali naakamuzaala ge g'amannya ge namuwa. Ssebo ky'ogamba Bise gw'omuzaala? Bise mwana we ebya ddala? Sekizibu, oza otya wano? Ono gwe wamulagiridde, gwe wamuyise? Mumanyiganye? Tumanyiganye, mumanyi. Naye tuyina ensonga, naye ensonga zange n'ono tezitegeerekeka. Bali nsaba tugere tusogereko wabweru. Muto wange, totawana kufuluma wabweru. Ensonga yajanjiza dda. Seeyo omwana? Nga kituufu omwami oyo ye taata wa Bise? Kituufu Bise mwana wa mwami oyo? Muto wange, teweeraliikirira ekyo kitono nnyo. Ezo nsonga za kikazi. Muto wange, omwami oyo bw'aba ye yamukuzaalamu, kwata omwana wo mumuwe. Abakazi ffe tugaba abaana. Saagala nsonga ntono ate ogifuula ennene. Tetudda mu bye tubaddemu wano ebya Musa. Bikkaluubirire ate otuuke okulumya omwana. Gwe tewalabye wano Musa bwe yalumiddwa okukamala. Omwana bw'aba ye yamukuzaala mumuwe omwana we, ekyo kiggwe. Tokaluubiriza mwana ate naawe teweekaluubiriza. Omwami oyo waatuukidde okujja wano kitegeeza yakuba njadde omwana we n'otamuwa. Kintu kitono, tokigejjesa. Baaba, mbadde nsaba kwogerako n'omwami ono wabweru. Mufulume ebweru? Ensonga muzoogerereko wano zikambaviiri. Baaba, tekyetaagisa gwe tuviira. Tufulume. Toyinza kufulumya mugenyi bweru. Kamba weemu akadde twogere mu ensonga ozimaliriza bulungi. Laba ky'onkoze. Omanyi nti ntuukwe ky'onkoze. Omanyi ebintu by'oyonoonye. Omanyi fyuca gy'omwonoonedde. Osobola okulowooza ku nsonga lwaki omwana oyo ali wano. Omanyi bye mbadde mubalira byonna obyonoonye ku ssaawa esembayo. Omanyi omugabo gw'abadde agenda okufuna wano. Omanyi lwaki nakwata omwana oyo ne musigika wano. Oba tokirowoozaako? Tosooke na kulowooza ku ki lwaki kiri bwe kityo n'osalawo busazi kubanga omusayi gwakunokose. Onzise, onyonoonedde buli kimu. Ky'okoze sikyagadde.
omanye ebintu byofiiriza omwana nga omugabo gw'abadde agenda okufuna ku maka gano. Kuluthumu olowooza wondaba wano olowooza ndinzekka era olowooza nazze ntya wano abo be natambudde nabo bazze bayigga omwana era ne tujja paka nkulaba weekyando naye manya wano wempudde nze n'abeewaffe funa ku Luthumu tukimye mwana tukimye bisirikirwa nantongo era ku Luthumu oba tutuwadde mwana tugenda kufuna ekika kyonna kimulindiridde ku Luthumu mpa omwana muzzeeyo olyoka ofuna emirembe. Sekizibu omwana mwagala era sobola kufaana ngaomwana oyo simututte era ffenna abeetoolodde wano tukimye mwana nange kyokka wenzikiririzza omwana okumuwaayo omwana yabula. ogambye ki? Tenkugamba ge mazima omwana yabula naye kati kyendabye ekyo kikukongozezza okujjana omunono kigenda tuyambako okunoonya oba olowooza mpuge tanguleeta ebipande kwe tulangiramu tuli mu kulanga. Tontiisa leeta omwana wano ku Luthumu ate biki bino byondeetedde mu lufuutifuuti kwe tunoonyeza omwana wo abaayi kifaananyi kya nantongo omwana wange yabula dda bw'ati ku Luthumu bulijjo okubuuza omwana wange toyagala kumpa mwana wange ku Luthumu kaakati n'ebintu bikaayi oyina okunoonya omwana gye wamuteeka nze n'abo be nazze nabo abali wano bakulaba ngenda kunnyonnyola abo benkongoza mbagambye nti kituufu omwana yange naye teweeraliikira ffe tuli b'amaanyi n'okusinga woolowooza kati mu nsonga eyo yennyini bwe muba muli b'amaanyi nga bwebyo bakulembedde okukuleeta wano mu kifo ky'otamanyi n'otuuka banoonye omwana kuba bwe ndowooza bamulaba. teweeraliikira ekyo tugenda kimanya era omwana ajja kulabika era olw'ensonga nti ondaze obukakafu nti omwana ali mu kunoonyezebwa ku Luthumu kyekiseera kati nkusumula ku Luthumu nkuggyeko amalogo gonna n'ebisiraani byonna by'obadde nabyo nkutadde mu bulamu genda ofune emirembe naye omwana waffe tugenda mufuna kwata ebintu byo ffe tuli b'amaanyi n'okusinga kyomanyi ngenze kunoonya mwana waffe. In the fields where the stars collide, Luthia's greed could never hide. Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutia one
shine.